Mukyala Nabatanzi Jali yangejja w'omwana Sempi Jalatifu alajana n'ekirwadde ekitategeereka kwe kyava okulumba muzzukulu we atunnyonnyodde buti ekirwadde bwe kyatandika. Wulira yali teyeebase nange nga wabula alina muzadde we naye nga muzadde we alina obuzibuzibu ku mutwe. Nagenda okuwulira nga yakola ki nga ye alinga nga yeekoonye ku kisenge. Kyenva mmuyita ne mmugamba omwana yeekoonye mukole ki mukunyeewo. Akola ki n'agamba nkunyizaawo kati okeera ku makya nga ndaba wakatulututtu engeri nga yakatulututtu katonotono wano bwe wati ne ŋŋamba tukole tutya bannange ne bampa amagezi ne bagamba kunyaawo mukunyeewo mukunyeewo. Ono agamba nti baalaba guli gutyo baasalawo okuddukira mu ddwaliro okusobola okufuna obujjanjabi. Twasookera mu ddwaliro ery'okumpi awo eryaffe erya gavumenti ne bagamba tebakola ki tebasobola. Ne tweyongerayo ne tugenda mu ddwaliro liri awo lya balakisi ne bamujjanjabako ne bamuwa eddagala ne bagamba kajja kuvaawo musiimuule. Kaagaana ne tujja emulago. Kati bwe twajja emulago bamukebera ne bagamba ffe tetukitegeera. Ne tukola ki ne tuddayo. Bwe twaddayo ne batugamba mugende ku kkoso ebyo babijjanjaba. Ne tugenda ku kkoso entebe ne bakebera omwana oyo ne bagamba tyaa wano tetujja kukola ki tetujja kusobola. Wabula mu ddwaliro baamala ebbanga eriwera nga n'ensimbi zaatandika okukeewa ekyabawaliriza okunoonya obuyambi. Wabula ekyabajja enviiri ku mutwe eyaweebwanga ensimbi yasalawo okuzimalira mu bizibu bye. Nga ŋŋenda emulago nga naye nga ŋŋenda sirina buyambi nga ndina ekkojja w'omwana ono anyambako kusitula sisobola nze kusitula nali ndi mulwadde wa pulesha. Ne tugenda ne tutuuka emulago abasawo baatufaako. Gwali mwezi gwa kuna ogwa COVID. Ne bakola ki ne batandika okujjanjaba omwana ne bamuwa ekitanda ne batandika omujjanjaba. Twamalayo ku kitanda emyezi emeka ng'ebiri. Ku TV eno dokita ne batandika otuyamba ne tubabuulira mwami kyamu teyatukaluubirira naye awo kojja w'omwana ye yajja nze sajjirako. Kojja w'omwana n'atandika okubeera ng'akola ki akwatagana naye kyokka ebyaddirira byonna byonna nze teyambuuliranga nga ndaba nkola ki nze era nga nnyoonyereza obusente muwange tukole bwe tuti tukole bwe tuti kino kimusobola okutambula. Kumbe ndowooza ye yamuwangayo okwo ku busente nze bwe ssaakola ki bwe ssaamanya. Okuggyako kye yakolako yajjanjabako yakolako okwo sikaani ey'okukola ki eyo eyakanyama baamuwa essente gye 70,000 yagiŋŋamba. Ne bakolako akanyama kati ebyaddirira saabikola ki saabimanya. Omukyalo nannyonnyola nti abasawo baakamutema nti okujjanjaba omwana kyetaagisa ebbanga erisoba myaka 3 ng'agenda mu maaso n'okufuna obujjanjabi. Mu myezi egyo ng'ebiri gye twamala ku kitanda baatandika okutuwa wiiki. Twayisangawo wiiki 2 ne tuddayo mu ddwaliro. Ate nga bwe mugenda mu ddwaliro olwo ne babagamba ne bamukebera ne bagamba nti kaakati ddayo ku kitanda. Era mbadde nzirangayo ku kitanda ne mbeerayo ne mmalayo wiiki ze baba baŋŋambye ate ne nzirayo. Kati munnange kuba abasawo baatugamba nga baakatuwa ekitanda nti mukkiriza tugenda kukolagana nammwe okujjanjaba omwana naye tetujja mujjanjabira mwaka gumu oba ebiri. Tuli wakati wa myaka 2 oba 3
yetujjo okujjanjabira omwana.